Uganda Nujinyo, the pearl of Africa. Tusimye kubanga tuli fenna ku Star TV emunyenye gwanga amanya n'eddoboozi Uthman Sempebwa okubanga kutusako program omulambuzi. Jukira bulinaku olw'omukaaga essaawa emu ey'akawungeezi tuba tuguse ku TV yo ne program yaffe omulambuzi. Program omulambuzi tukulambuza ebifo bingi ebyenjawulo wano mu ggwanga, n'obaako ky'oyiga n'obaako ky'ogenda okubanga okula ne weesanyusaako ate nodda ne wenyumiriza mu ggwanga lyo Uganda. Munange nno olunaku olwaleero tugenda kubanga tukulesha ekintu kya njawulo ate tuyina omugenyi waffe gwe tugenda okubanga tu-interviewinga atubuulira ebyobulamuzi mu ggwanga biyimiridde bitya. Bw'obanga oyagala kubanga olambula Uganda wa woyina okubanga otuukira okulaba nga otambula Uganda ogyenyumirizeemu. Bingi byagenda okubanga atubuulira okwawukanako nga ne programs zetukola bulijjo. Lunaku olwaliro munnaye tugenda kubanga tubuuza ebibuuzo nga batuddamu, tubuuza ebibuuzo nga batuddamu nga batubuulira Uganda etuuseewa mu nkulaakulana ebyobulambuzi. Byonna ogenda bisanga ku Star TV emunyenye y'eggwanga. Tovaawo katugende tulaba omugenyi waffe. Uganda Nujinyo, the pearl of Africa. The land of Kukulisaayo mu kuwumulako ke tubaddemu ako kansubire nti tukyali ffenna wano ku lutimbe gagadde Star TV mu programu omulambuzi. Jukira buli lunaku olw'omukaaga essaawa emu ey'akawungeezi tuba tuguse ku TV yo ne tubaako kye tukubuulira, kye tukuyigiriza ate naawe kye tukusaba n'oba ng'ogenda okuba ng'olambula mu ggwanga Uganda nawenyumiriza mu ggwanga lyo. Munange olunaku olwaleero tulina ekitongole kye tulimu kye tuzze okulaba nga tukwasaganya nako batubuulire bagezezzaako batya okulaba nga batumbula ebyobulamuzi mu ggwanga. Uganda yaffe bagitunze batya? Omuntu ali ebweru w'eggwanga oba omuntu ali wano mu Uganda, ki ky'omanyi ku ggwanga, ki ky'oyagala okubanga omanya ku bikwatagana ku byobulamuzi? Maaso gange waliwo omugenyi wange agenda kubanga atubuulira amannya ge n'oluvannyuma tutandikira awo. Amannya gange nze Claire Mugabi era nga nze kitunzi wa Uganda Tourism Board. Njagala tutandikira awo wennyini. Uganda Tourism Board kyeki era kiki kye bakola mu byobulamuzi mu ggwanga? Uganda Tourism Board kye kitongole ekyateekebwawo gavumenti ya Uganda okubanga kitumbula ebyobulambuzi by'eggwanga nga tupromotinga okulaba nti tufuna abantu abajja mu Uganda okuba nti bajja ne balambula ebintu byaffe ebyenjawulo bitulinawo ebyobulambuzi. Ate era kyateekebwawo okuba nti tumonitoringa omutindo gwa accommodation facilities mu Luganda kye tuyita hotels ez'enjawulo abantu we basula oba lodges nti zibeere nga ziri ku mutindo ogw'ensi yonna gye tuyita world class standards. Nti omuntu ne bw'aba abeera London nti wajja okusulako wane waffe wa ku Serena oba mu lodge endala yonna ey'enjawulo nti embeera gy'asuubira okusangawo era gy'asanga. Nti kati omulimu ogwo nagwo tugulina ogw'okuba nti tumonitoringa tulaba nti tutraininga bannannyini bifo ebyo ebisulwamu
ne tubanyonnyola nti omuntu omulambuzi omuzungu oba omuntu yenna bw'abazze mu Uganda kino kyasuubira asuubira okusanga ekitanda nga kiri bwe kiti, obuliri nga mubwazi bwe buti, omufaliso nga guli bwe guti, kwegamba abantu abo bali particular nnyo mu bintu byabwe. So tutraininga abantu naddala gye tuyita private sector kuba ffe nga gavumenti tetuyina facilities ezo. So omulambuzi waffe wajja akozesa hotel eya omuntu Ssekinomo gy'abeera yateekawo. So tukolagana n'abantu abo okubeera nti tubabangula mu expectations nti omulambuzi bw'abazze ayagala kusaavingibwa bw'ati, emmere ayagala mmere bw'eti, ayagala kunaabira wantu nga waliwo bati. So ebyo training tetubakolera okusinga, naye nga mandate esooka yakulaba nti tutumbula ne tumanyisa tourism ya Uganda ne tuba nga tugitunda mu nsi ez'enjawulo ne tulaba nga tufuna abalambuzi abawera okujja mu nsi yaffe okuba nti bagirambula. Tutandikirawo nyina oyogedde ku private sector. Yes, bitongole kika ki ebyo mukolagana mu private sector kugeza kulaba nga mutumbula ebyobulamuzi mu ggwanga? Kati mu private sector tukolagana n'ebitongole nga Uganda Hotel Owners Association nga kye kitongole ekyateekebwawo ekikuŋŋaanya buli muntu alina ekintu ekiyitibwa nti accommodation facility, oba hotel oba lodge oba guest house. Waba otunuulira abalambuzi abayingira mu ggwanga, buli omu ensawo ye yanjawulo. Muyinza okufuna omuntu ajja gwe tuyita luxury tourist ng'oyo ye azze kusula mu bintu bya bbeeyi nga Serena, ate waliwo azze nga wa mid range ng'ayagala accommodation eya muwendo musaamusaamu. Kati ate waliwo ajja ng'ali ku budget, kati ng'abaana b'amasomero bali mu holiday naye nga naye ayagala ajjeko mu Uganda awulira nti yensi esinga okubeera ne gorillas, oba ebintu byagiwuliddeko naye nga bambi mwana akyasoma talina bulungi ssente, oba ne bajjira mu group. Kati oyo aba azze ng'enfuna ye ntono era nga budget ye eri wansi, kati ye ng'ajja kwettanira guest house okusinga. So kati waliwo association ebakwasaganya egatta abantu abo aba hotels, so tukolagana n'eyo. Then waliwo association of tour guides nti be bantu abaleeta abalambuza abantu babapikinga ku kisaawe, n'amulambuza n'amugamba nti ngenda kujja mu Uganda, ngenda kumalamu ennaku oba 3 oba 4, ne bakola program nti bonna ojje Uganda nja kutwalako wano, nja kutwalako wano, nja kutwalako wano. Era omuntu oyo amurecevinga ne ku airport n'abanga ye guide we yamulambuza Uganda yonna, n'amunyonyola nti wano nkututte ku Bahai temple eno bino ebigikwatako. So nabo balina association ebakwasaganya. So eyo nayo tukolagana nabo. Waliwo abatransporting abantu. So tulina association bazanjawulo tukolagana ne batu operator association ne batu operators kati abo baleete be bakolaganya ddala n'abantu abo okuba nti babookinga okujja mu Uganda, najja nti obanzize ne babakolagana nabyo nti bwe oyagala okujja mu Uganda bwoti bw'obookinga flight yo osobola okusula wano, entambula eri bweti. So association ezo ez'enjawulo zetukolagana nabo. Nti ffe nga gavumenti tetukolagana directly na mulambuzi. So tukolagana ne private sector be interfacing ze channel yaffe tetudistributingira mu Norwekyo tufuba nnyo okulaba nti tuteekawo enkolagana eri strong obulungi ne babanga nti kyetwagala okudeliveringa mu balambuzi baffe basobola okuba nti kyebabawa. Naye nga mulinako abantu be mwali mufunye ne bajja direct wano mu YouTube okubanga mubalambuza oba bwe bajja wano mubakujja mubasindika? Era abantu bwe bajja mu YouTube tubakwasaganya ne private sector abantu batu operator kuba gwe mulimu gwabwe. Ffe nga UTB tetukolagana bu directly abalambuzi. Kati abantu betuleeta ne tulambuza directly nga UTB be bantu bakitunzi mu mawanga ag'enjawulo. Kati nga tuyinza okufunayo batu operator abanene oba abantu ba media ng'oli akolera travel magazine ey'amaanyi mu US era nga magazine eyo esomwa abantu bangi nnyo abaagala okulambula. So kati tuyinvitinga abantu batyo nga mune twagala owandiike ku ggwanga lyaffe, tulina ebintu bingi ebyokulambula, twagala ojje tukulambuzeeko osobole ogiwandiikako ogipublicizinge. So kati abo bantu batyo bajja ba media batu operator abo bajja ne tubeerambuliza nga UTB. Naye era bwe tuleeta batu operator abanene tubalambuza tumaliriza tubakwasaganya ne batu operator baffe ab'omu Uganda kubanga era babajja kukolagana bombi nti oli afuna abalambuzi n'akubira ono n'amweleza ebyo n'amugamba nti ekitongole eky'operator booti ufunidde group bweti yagala kujja mu Uganda mu December yagala kumalawo ennaku 10. So ne babanga bakwatagana awo eyo level. Ebiseera ebisinga abantu abasinga obungi nga nange kontadde tulina endowooza egamba nti omuntu omweru n'omuntu ava ebweru w'eggwanga gwe tulabanga omulambuzi
kati mu ngeri gy'obadde osengekamu olaze nti abantu ffenna naffe bannayuganda n'abava ebweru ffenna tubalambuzi kwegamba kiki lwaki endowooza eri bweri abulikoze mutyo kubanga mugijja mu bantu ekintu ekyo kyobuuza kituufu nnyo nti abantu abasingira paka kati tumanyi nti omuntu yenna okuba omulambuzi olina kuba nti oli kyeruppe naye ate nga si kituufu kubanga nze ensi kati zentambuddeko ndabye nti actually ensi ezisinze okukulaakulana mu bintu by'obulambuzi basinga kulambulwa bannannyini nsi kati nga China ne Kenya wano neighbor yaffe bannakenya bennyini bettanira nnyo okulambula within country yaabwe so omulambuzi definition y'omulambuzi omulambuzi ye muntu yenna ava ewantu w'obeera n'ogenda mu kifo ekirala n'omalayo essaawa ezisukka 24 e Kampala n'engenda eggulu oba wa n'emmalayo essaawa 24 oba nnaku nga 3 oba 4 butereevu oba ofuuse mulambuzi kubanga oba ovudde mu bwantu w'obeera ewa bulijjo w'otambuliza obulamu bwo n'ogenda mu kifo ekipya oba ofuuse mulambuzi whether oli munnayuganda whether oli muki oba ofuuse mulambuzi kati awo bwe njagala otunyonnyole nti bwe nva wano nengenda nempangisa loogi yange bwe ngenda okuba nga nsula nenva ewaka ewange ekyo kyekinfula okuba nti ndi mulambuzi nti sente zange ze mbadde ngenda okulira ewaka zituta ate mu kifo ekirala kubanga tourism tujja wa value mu tourism tufunirawa era nga ffe gavumenti okutunda tourism tufuniramu mu ngeri bbiri nti kati nga ggwe bw'ova wano e Kampala w'obeera n'ogenda oba ku mirimu gy'ogenze kukwata kyekiri eggulu nomala ennaku 3 wandisuze wuwo mu nnyumba yo kubwereere obanga yiyo ne bwoba osasula rent naye yadde tosuzeemu osigala osasula n'ogenda n'opangisa accommodation n'osula mu loogi eggulu oba ya mitwalo 15 loogi oyo osulamu olya emmere okwesa transport waayo kwegamba olaba ssente bw'ozitandika oziteeka mu sisitimu y'eggulu nti oyinza oba olinnye boda oba olinnye special hire ogula airtime onywa amazzi weebaka bakwoleza gamba n'obanga buli kintu ky'okola oba ofulumya ssente mu site y'eggulu era ogenda okuvaayo nga osaasaanyizza kati oba olaba nti era kati ffe nga batuwalizo gye tufuba okulaba nti tuleeta abantu mu bungi nti ennaku z'okoma okubeera eggulu gy'okoma okusaasaanya so kati nga ffe tourism board omulimu gwaffe gwakulaba nti twongera okupromotinga tourism noba nti omuntu abantu bajja mu bungi nti ate bw'ojja ewantu eyandimazewo olunaku olumu omala ennaku 5 oba mwezi mulamba gy'okoma okulwawo lyessanyu lyaffe oba gy'okoma okuspendinga sente so the longer you stay ffe tuba tukola so kati obeera ofuuse mulambuzi nti oyinza okugenda eggulu n'ogamba nfulumiza miliyoni 2 oba 3 so kati weofuukira omulambuzi tukyali mu programu omulambuzi buli lunaku olw'omukaaga essaawa emu yakawungeezi tuba tukulambuza eggwanga Uganda naye no munnange olunaku olwaleero twazze kuyiga twazze kubaako kye batuyigiriza n'engeri ebyobulamuzi gye tulina okuba nga tubisaasaanya oba bitubitumbula mu ggwanga nkyali n'omugenyi wange era nga nkyamusoya 1-2 abe nga atunnyonnyola abe nga atusomesa ensangi zino abantu abasingawo bamanyi nti ebyobulambuzi kkuumiro lya bisolo bakiyita national parks oba n'ebisolo ebirimu kino kinyonyola otya eri omuntu era omuntu ayinza kiyigamu kya nti oba waliwo n'ebintu ebirala omuntu byasobola okuba nga alambula oba nga ayiga 50% of the world's population ya gorillas 50% ziri wano zitudde naffe mu Uganda nti kitwawula nnyo ku nsi endala nti era omuntu bw'aba alowooza ku Uganda kyekintu ekisooka okujja mu bwongo bwe naye ate ng'ozzeeko ekyo Uganda eringa mukazi nti waliwo omukazi gw'otula n'ogaba n'egundi mulungi alina amaaso amalungi n'onoonya kwegamba ekirungi ky'omuyogerako kati ye Uganda nti ng'ovudde ku bisolo ekintu ekirala ekisinza okututunda ng'ensi be bantu omuntu omunnayuganda buli muntu ajja wano oba twe tumala abantu okulambula tumubuuza nti ensi yaffe ogisanze otya ekisinza okusanyusa abasinga obeera omusuubira okugamba nti banneegolera zansanyudde nnyo biki naye era awunzikaga nti nze ekisinza okunsanyusa be bannayuganda omunnayuganda ye muntu ajja olw'okulabako n'asanyuka n'asimayiringa nti ffe n'omusanga ku lumbe nomugamba nenga kitalo era akuddamu bulungi kugamba nti be bantu abali hospital bennyo bantu b'abantu tusanyukira abantu nti ne bonsanga ku kkubo n'omubuuza munnange ngenda wano olaba nti aleka kyakola kyonna n'afuba akulagirire nti ne bw'aba tamanyi naga nti buuza ne ku munnange ono gamba tusanyukira nnyo abantu batasanga mu nsi ndala nti tuba welcominga ne bw'aba tamanyi luzungu oba olulimi afuba nnyo okulaba nti
they make you feel at home kwegamba kibasanyusa nnyo abantu ekyo kimu n'ekirala ekya culture ti ensi yaffe Uganda yemu ku nsi entono mu nsi yonna mu bikwatagana ne size naye ku butono bwayo tuyinamu tribes tribe amawanga agawera ddala enkaaga-mu-nnya nti omuntu bw'ajja Uganda ekintu ekirala ekisinga okubeewuunyisa nti tribe ezo ensi ntono buli tribe erina olulimi olwayo ennyambala yaayo emmere yaayo way of life yanjawulo culture yanjawulo so culture diversity eyo ebeewuunyisa nnyo nti ate ng'ensi ntono nnyo kuba olaba ensi nga America states empitirivu naye balina olulimi lumu culture yembuli kimu bakola kyekimu naye kati ffe nga wano mu Uganda kyewuunyisa nnyo abantu nti bwajja wano e Buganda avukako katono okutuuka wa embalala n'asanga ate nga naye wanjawulo abantu baboogera birala wagenda eggulu wagenda Mwankole wagenda Fort Portal ne kibanga ne culture kintu kikulu nnyo by the way era abantu bangi twataddewo nekyo tuyita homestay tourism ya homestay nti omuzungu bw'abazze oba naffe wano kuba kati nze mbeera mu Central twagala nnyo Munnayuganda obeerawo naye nga tomanyi nti ebugisu beeyisa batya ekaramuja beeyisa batya kati waliwo tourism gye bayita homestay nti bantu bakisaba nnyo kati bakyettanidde nnyo n'okusinga ebisolo nti aba ayagala agendeko ebugisu alabe nti abantu bano bw'okeera ku makya obulamu bwe babutambuza batya mpulira nti basala embalo bakikola bakyogamba nagenda nakyo experience nga kibaleetedde nnyo excitement nti okulaba nti omuntu ogamba culture eri very diverse Karamoja bwe bambala bwe balya bwe bakola dances zaabwe ez'enjawulo kisanyusiza nnyo abalambuzi baffe tulinawo ne agriculture tourism agrotourism nti bantu bangi bajja mu nsi naffe Bannayuganda abaana naddala bakulidde mu bibuga naye nga talimangako tamanyidde ddala omuntu bwakola aba okulima so kati twaintroducezewo ne agrotourism ne tutandika ne coffee nti Uganda tulina Arabica coffee tulina coffee waffe ekya coffee ndowooza twakomaddulirako mu masomero nga tusoma ebika bya coffee nga tumanyi nti ate nakyo kiyinza okuba nga kyabulambuzi nnyo nnyo nti bantu bangi kati bajja mu Uganda nga yeebuuza nti coffee ono bamulima batya nayagala mumuyise mu lugendo mulage mumusimba bwakula ne mumussa paka lwatuuka mu kikopo namulaba nti abuli mu kikopo kye so bantu bangi bajja nga yekyayagala tukozewo coffee tours ne farm tours nti omuntu ayagala ajje naye alabe nti benyigira batya mu kulima okwo kuba ewaabwe ebintu ebisinga biri mechanized bikolebwa tractor bikolebwa ki naye bwajja nalaba nti omuntu oyambala gambutusi n'okwata enkumbi n'olima ne mwanika coffee ne mukola ki kibasanyusa nnyo experience eyo bo addayo nga talikyerabira before ki bino byebasinga okulimamu kofi abantu bebasinga okuba nga mubatwala okuba nga balaba ebifo tubatwala mu bifo by'enjawulo okunaddala twidentifyinga tuba tulina unit gye tuyita product development titugenda twidentifyinga coffee farms tukolaganya wamu ne coffee development board batwidentifyingira farms ez'enjawulo mu bifo eby'enjawulo so tuza identifyinga netugenda tuziraba omutindo gwe ziriko nti omulambuzi waffe bw'abeera azze abaana asulawo abaana akola kintu waliwo amenities ezimusobozesa kati netuba nga tuprofilinga coffee farms ezo netugaa nti bw'ogenda mu eastern omuntu onayagala okako ku farms ezo omutwala ku faamu bweti bw'aba mu west agenda wano bw'aba mu east Owane kubanga okyali naffe ku Star TV Emunyenye Eggwanga amanya Uthman Ssempebwa tukyali mu program omulambuzi n'omugenyi wange olunaku olwaleero agezaako okuba nga atunnyonnyola ebikwatagana ku by'obulambuzi naki kyolina okuba nga oyiga tosobola okuba nga osaako essira obeere nga ate olambula eggwanga Uganda. Mu myaka 5 twerabawa oba mwerabamu aba Uganda Tourism Board? Ffe tulina essuubi ddene nnyo ffe nga ba tourism board mu by'obulambuzi ne potential y'ensi yaffe era nga bwe nkunnyonnyodde nti right now tourism ye sector esinga kati contributinga ku national revenue era ffe mu kulaba okwaffe tusuubira nti tugenda kwongera okuba nti tuleadinga mu revenue generation. Currently mu myaka 5 nyinza okwongera kusooka kwogera ku short term nti tulina target ffe nga government gye twasetinga nti mu mwaka by 2021 mu mwaka gwa 2021 twagala okuba nti tufuna abalambuzi abawerera ddala miliyoni 4
eza Uganda Mutya, ez'abalambuzi mukikola mutya aya ekyo? nti right now abalambuzi bali buno omwaka oguwedde twafuna abalambuzi abawulira ddala miliyoni emu 1.7 million ate omwaka oguli twali twafuna abalambuzi 1.4 million so run rate eyo giraba nti tulina growth rate of about 25% ate kukati ku promotions etukola tusuubira okudabolinga run rate eyo efuyenga 50%. So by 2021 twagala tube nga tufuna abalambuzi abataka wansi wa miliyoni 4 abajja mu Uganda okuba nti tusobola yaffe ye target gye tulina okulaba nti twongera numbers ezo n'okuba nti twongera ku revenue kwe baba bazze kwetufuna mu byobulambuzi bya Uganda. Okay, nga tukyagenda mu maaso nti ebiseera ebisinga bwe tuba tutunda tubaako ebigambo bye tukozesa okutunda brands zaffe oba kyetuyita ba taglines kintu bwekityo Uganda ekula gift Uganda destination Uganda kino kisi kye mutunuulye okuba nga mutunda Uganda taglines oba brand kye mugenda okuba nga mugitunza abantu babeere nga bagimanya. Uganda nga yo ekintu ekimu kye tubeere tunaba kukola kyekyokubrandinga Uganda okujambaza kyetwandiisa oba uniform mu Luganda nti ne tugiwa face nga bwoga nti nze Claire Mugabi ekibadde tekinnakolebwa naye era nga kati ye area gye tufokasinzeeko ffe nga Uganda Tourism Board very soon tugenda kwa tulaunching brand ya Uganda nti tagline for now tetulina official tagline nti era Uganda at the moment buli muntu kyasanga kyabadde akozesa waliwo abaali bagiyita Pearl of Africa okusinziira ku Sir Winston Churchill kyeyali ayogera emabega eyo abantu abasinga kye bamanyi Pearl of Africa naye ate emyaka gye zitambula buli muntu wajja Uganda emusanyusa bwe nayogera n'agituuma kirala waliwo abagambye eri gifted by nature era nga benkugambye nti Uganda ddala eri gifted by nature ine ebintu bingi waliwo abakati ejuzi yagamba naye lwaki mugiyita gifted by nature nze ku ntambula gye ntambudde mu Africa Uganda is a small Africa kuba yalaba nti buli kiri mu Africa yonna Katonda yakikuŋŋaanya n'akiteeka wano mu nsi eyaffe so kati abantu buli muntu ali confused olw'okuba nti Uganda obulungi bwagiyitirira Uganda bakuba mukazi waaka yayitirira ku nsi yaffe eno so naye ffe nga tourism board ku research gwe tukoze tulabye nti Uganda ddala brand egisaana yeya Pearl of Africa era kati tuli mu kukolagana ne marketing agencies ez'enjawulo tugenda ku developing a brand identity ya Uganda era nga tugenda gikipinga Pearl of Africa bwe twaddamu tukola research twalaba nti ekigambo Pearl of Africa kintu kizito era bw'otunuulya Pearl of Africa kyetegeeza ne Sir Churchill yali ategeeza nga atutuuma Pearl of Africa kintu kiri deep kyetulina okukola kati kukiwa meaning tugambe nti Pearl of Africa etegeeza ki Pearl of Africa Uganda the Pearl of Africa what do we stand for era kyetugenda okuba nga twanveilinga omwaka guno gwenerako okumanyisa abana Uganda nti ddala yes we are gifted by nature yes we are but Uganda is the Pearl of Africa and this is why we are the Pearl of Africa and that is why we shall remain the Pearl of
Ebintu bingi byetugezezaako kubanga tunnyonnyola olunaku olwaleero era kansubire nti bingi byoyize bye bagezezaako okubanga bakunnyonnyola ku ggwanga Uganda nangeri ki gyolina okubanga ate naawe oba musaale okubanga olambula Uganda n'obaako kyoyiga n'obaako kyobeera nga okola ki nga wenyumiriza mu ggwanga Uganda. Ndowooza njagala muweewo omukisa gumu gwokka atubuulire ekisembayo ku paati ye n'oluvannyuma tube nga tugalawo puroguramu yaffe olunaku olwaleero. Akasembayo koba otugamba konnako oyagala otugamba eri abantu kamera yeeyo. Akasembayo nze nga kitonzi wa Uganda Tourism Board nkunga bannayuganda bonna okuba nti bettanira okulambula ensi yaffe. Bannensi Uganda nsi nnungi naddala nnyo naddala ku muntu ng'otambuddeko bw'oba tonnafuluma Uganda tomanya ki ky'olina wano naye omuntu yenna atambuddeko ddala ayogera n'aga nti Uganda nsi yanjawulo nnyo. So kyensembayo nga nkunga bannayuganda bonna nti bettanire mu kulambula ensi yaffe ate tolinda gaggawala kubeera n'abantu abasinga balowooza nti ekyobulambuzi kya muntu nga mugagga naye n'omuganda alina olugero olugamba nti nditwala biweze Abaganda afa tatuuse. So sente z'olina budget gy'olina osobola okugikozesa ku sente z'olinawo n'oba nti onyumirwa ensi yo tolinda gaggawala tolinda lwolifuna budde bungi nti nze kaninde oba neetaaga omwezi mulamba. So twagala bannayuganda beeyongera okwettanira ensi yaabwe nga bagirambula baginyumirwe tuleme ate jjuguza kuba Uganda nsi tekiba fair okuba nti tugitunza bazungu oba bagwi. Tweyanziza nnyo okuba nti otuwadde omukisa ogwo tubeeko bye tuyiga tubeeko bye tumanya bikwatagana ku by'obulambuzi mu ggwanga. Bingi byayogedde bingi byagezezaako okubanga atunnyonnyola ku bikwatagana ku by'obulambuzi mu ggwanga. Kansubire nti olunaku olwaleero oyize ky'olina okubanga omanya bikwatagana ku by'obulambuzi. Sigenda kubanga nsingawo olunaku olwaleero mubadde basaale balungi ku kamera. Munnaffe Ssebalu yabaddeko yakwasaganya ekifaananyi ekyo ate munnaffe Rashid Kiwanuka olususi wa puroguramu ono eno n'abeeranga naye ate atukwatirako awo. Bingi bikyajja tuva ku Star TV. Uganda nnungi nnyo the pearl of Africa.